olutuuka ku kiswa ng'akuma kyoto, ng'addira omumuli ng'akukoleeza, ng'agenda amulisa ku maaso. Bw'eba yasalidde ddala, kwategeerera kwe kulaba nti amaaso geeyongeddeko okugaziwa era nga n'enkuyege mu maaso aziraba. Wayita akaseera mpawe kazira ng'emalirayo ddala okugaziya ng'eyanjala nga kubuuka. Kwategeerera nti teyasaze kwe kulaba ng'obutuli engeri gye yabuleseemu emisana kumpi bwa busanze. Olwo bw'aba nnakinku mu nswa akyuka bukyusi kuddaka. Omanyi ensejjere zibuzaabuza nnyo, oluusi ziba zinywa n'olowooza nti zisaze kozzi nga bwereere. Ensejjere bw'eba eneemuwa enswa terwa kutaba. Naye wano omumuli ng'akaliriza nazo zigulabe bulungi. Bw'aba ne munne ye akwata ebisu bibiri ebyateekeddwa mu nvubo n'ayira enswa ku kaserengeto nga zigwa mu nvubo. Naye bw'aba omumu ayinza okukola gino gyonna. Omuntu bw'aba omumanyirivu ayinza okumulisa ensejjere ezisukka mu nnya. Agenda asimba enkondo ku buli nvubo y'enswaze. Kale kuno kwayegeka omumuli nga gwaka. Bw'atyo ne yeetawula ng'agenda alongoosa ku buli nswa ebyo ebiba byonoonese naddala okulongoosa omumuli, okwera enswa ku kaserengeto n'emirala. Mu ngeri nno eno atta enswa nkumu ddala. Ate omuntu bw'aba abisse enswa eya kamukungube ayinza okugyalira, addira amaaso g'alaba nti gali wala n'envubo n'agabika bulungi n'endagala. Kale ekiswa bwe kiba kibuuka, enswa ezaliyise mu maaso ago gaba abisse olw'obutaba butangaavu bwa mumuli oba obw'omwezi zonna ziyita mu maaso gano agali okumpi n'envubo. Mu ngeri eno atta enswa nkumu ate n'aziyiza endala okufuumukira ku mwezi. Kyokka enswa zisanyusa nnyo okulaba bwe ziba ku kaserengeto nga zikkirira mu nvubo. Owulira kimu kyokka mpozi n'ekisaka owulira okupalala kw'enswa eziba ziva emmanju w'ekiswa. Mu kisenyi ebiswa bwe biba byasaze bulungi wano olaba mia mia wali mia, leero ekisenyi kyonna nga kyayakayakana bulala. Mu kumulisa kwonna enswa omuntu wateekwa okwekuuma obutayita mmanju wa kiswa. Mbu emirundi mingi ebaayo ensolo eba ezze okulya enswa n'okusinga etera kuba ngo. Kale bw'oyitayo oluusi muyinza okusambagana. Omuntu era abikka ensejjere ateekwa okwetegereza omumuli buli kiseera ebisasiro bireme kugwa mu nvubo kuzoonoona. Kale omumuli bwe guggwerera akubako mangu ebisubi. Abasiba ensejjere tebayitangana mannya. Omu bw'aba ayagala okuyita munne amuyita nti mukoko, mbu amuyita mukoko kubanga singa amuyita erinnya enswa zoono ayise oli azitwala mu kiswa ekikye oba ziraga mu bisubi ne zigaana okugwa mu nvubo. Kale nno n'atambulira byoya bya nswa. Ate era n'oli gwe bayise addamu nti kookoola ng'olya. Kuba singa ayitaba nti wuu mbu oli ate yatwala enswa zoono. Teweerabira omubisi waffe oli. Ekiseera bwe kituuka agenda okulaba ng'enswa zijja za muswaba. Olwo nga yeetegeka kuyoolamu zasse. Bwe kikoma kwe bayita okulekera okubuuka ng'ayoolamu nswa mu nvubo. Bwe kiba kibuuse nnyo ayinza okuyoolamu ekkutiya ennamba. Mu kuyoolamu enswa zonna tazimalira ddala mu nvubo. Alekamu obuswa kubanga ye bw'anaaba addayo eka ensolo eri gye wategeddeko ejja kusigala ng'erya ezo zaalese mu kkubo ereme kumugoberera.
Na embu emirundi ejisinga era ensolo eno emugoberera. Bwamala okuyola nga yeetikka oluusi akoleza omumuli n'agenda ng'alaba ekkubo. Bw'atuuka eka n'amala ayingira enju tadda bweru. Mbu ensolo eri oluusi eyinza okumugoberera, kale bw'ayingira yo n'emukuumira wabweru afulume bambalagane. Olutuuka eka, abaasigadde nga bakuuma enju bakulisaayo bannaabwe abava ku ttale. Bwe baba nga ba mikono myangu, baweewa ku nswa ekiro ne basiikako tebalwa kuzireka nga tebaziriddeeko anti ndi kirya jjo era ennindiza. Naye oluusi omuntu ayinza okugenda ku ttale ebiswa ne bigaana okubuuka. Awo nno n'atambulira bwereere. N'ekyo nno kibi nnyo naddala mu kiseera eky'okuddayo eka n'omala olaba banno nga beetisse agasaawo g'enswa ate ggwe nga tolina obula okufa ebbonda. Ate n'abantu banno bayinza okwekokola nti gundi wa mutwe mubi. Bwe baba batambula eŋŋendo zaabwe ne bamala bakusanga bakutya nnyo anti nga bamanyi omutwe gwo mubbi. Anti nga bamanyi omutwe gwo mubi. Kaseta ye munnaffe ono gwe tuzze tugoba ye enswa azisse. Enkeera bakeera kuwewa. Omuntu waddira ekibbo n'ateekamu enswa n'addira ekisubi oba ekiragala n'akuyeeya enswa mu kibbo n'alyoka awewamu ebyoya. Mbu gy'aba atunudde ng'awewa tetuulwa muntu mulala naddala abaana abato kuba singa babaayo ne bamala babawewera ebyoya nti baba ba mululu nnyo. Bwe zimala okuwewebwa zifumbibwa ne zaanikibwa. Kyokka ku lwaniko omuntu tasaana kuliirako nswa. Bw'aba ayagala okulya atoolako n'atwala ebbali. Mbu bw'aliira kuli enswa tezikala. Enswa bwe zimala okukalanguka zirondebwamu ettaka. Omanyizo ensejjere zibaamu nnyo kazambi naddala omusi bw'aba teyeegenderezza. Wezigwa okuyonjebwa zityo zisibibwa mu mitwalo, okuterekebwa oba mu bita. Olwo abantu ne balyangako mpola mpola. Kyokka olunaku ensejjere nga zaabuuse nga ggulo lusanyusa nnyo anti buli wantu olaba byoya. Enswa ezeekuunyudde ebyoya zigenda zisima obunnya nga zeekweka omwo. Zino nno enkoko zizirya nnyo era n'abantu bazironda nnyo era oluusi oli bw'aba omunyiikivu aziwezaamu ebbakuli. Kakati ateeka tukutuke n'obutiko obumera okuva mu nswa ensejjere. Ensejjere nswa ngagga nnyo mu butiko kuba ddala erina obutiko bwa bika bingi nga buno olaba. Nga bwe wamaze okwekkaanya edda nti ensejjere ezisinga ziba mu bisenyi era n'obutiko obw'ensejjere busangibwa mu bisenyi. Kansookere ku katiko akayitibwa akasejjeresejjere anti n'erinnya oliwulira bwe lyetomeza. Kano nno ke kasinga obutotomufu mu bika by'obutiko obw'ensejjere. Obusejjeresejjere bwo bumera ddala ku kiswa kwennyini ne mu bbanga eririraanye ekiswa. Obutiko buba buli kumpi okumera enkuyege z'ensejjere zitegeka bwiziti ekiswa. Zidira ekiswa kyonna ne zikikomberera ne kitoberera. Olwo ne zipakula ebintu ebifaananako enkanja ensekule ne zibireeta ku kiswa. Mu bitotobazi omwo era kati ekisejjere Omuganda akyogerako nti kiriye enkanja. Mu kiseera kino omuntu amanyi nti mu kisenyi alinamu ekiswa kye agenda asejjera mpola. Si kulwanga ekikye kye kireese enkanja. Era okukiraba ng'akuba gudiigudde atandika okukiramba era n'okubikka enkanja zireme kukala nnyo musana. Munnange ebbanga liyitawo ttono obutiko ne butandika okututunuka nga buva mu bikanja by'otegeddeko waggulu. Ennaku bbiri okuyitawo nga bukuze nga butuuse okuliibwa. Mu mpisa endala ez'ekiganda si kirungi omuntu okukuula ekisejjere n'akimalako obutiko yekka.
Wabategedde nti kimeze obutiko kirungi abulireko banne nabo bagende bakuule ku butiko. Akasejjere kejjere kennyini kafaanana bwe kati. Kaba n'omukonda mweru mutono. Ensaanikizo yaakyo eba erangi ya kivuuvu. Era nga katanattana pozi akwenkana ekisimbi eky'ennaku zino ekirimu waafu 10. Waba mpozi nkiyite dambula. Naye ssebo kalina eddekende kitalo butalo. Oli bwakakuba mu ntamu n'akatokosa. Olukavaamu lubula okukwabya ennyindo. Kyokka katiko kalungi akatuludde nnyini. Olw'okuba obusejjere buba bungi ng'ate butono tebuliika era omuntu okubuweza okuwula mangu n'ekivaamu n'abutwaliramu nnyo kazambi mungi era okubulya obulungi amala kubwekebejja nnyo. Ekibi ekirala ekiri ku butiko buno olw'okuba bumera mu nsiko kuba aluusi ekisegesege ekisejjere kiyinza okuba nga wekiri nga wekiri tewagendeka. Kale obwo buba bufiiriddeyo. Kyova osanga nti obutiko buno businga kuyigibwa balaalo abalunda ente eyo mu ttale. Kyokka obusejjeresejjere mu kuwooma omukadde yakunyumiza wano anti yaba yabwekkaanya edda.